Sowedi Malenya w'emyaka 43 omutuuze mu Solosel ebusiya bwe yafuna omukisa gw'okugenda Budaki emyaka 7 egiyise. Essira yaliteeka ku ngeri gy'ayinza okufuna obukugu mu kulunda enkoko ayongere ku nnyingiza ye. Neegomba nnyo be nalaba e Netherlands. Nali njaluza nali nnyina enkoko za leya. Nene ndaba nti ejjindu tunda nusu bitaano. Ate bwe ndyongera nendeeta hatching machine. Kitegeeza nti akakoko kugenda katunda 13 oba 25 nga katale kali wansi. Kitegeeza nti eji dimpasi ni 12.5. Ojjeeko enkoko Malenya era alimu omuceere nga bwagwongerako omutindo. Ayongera omutindo kasooli n'emmwanyi nga kye kyamuwanguza empaka z'omulimi asinga mu 2015 ava mu buvanjuba. Society nayo etufunyeemu lwakuba nti tubayigiriza ate tukyetaaga okubayigiriza. Ffe wano tetusasuza muntu. Oyo yenna aba yeetaaze okuyiga. Okuyiga kwa bwerere. Malenya agamba nti okugenda Budaki kwakyusa obulamu bwe nga bwe yavaayo yasesira okuzza obuggya ebiyumba n'engeri gy'alondamu enkoko nga pulaani yamumalako obukadde 8. Agamba nti ensimbi zino zaava magoba ga bizinensi z'akola. Yagula yeeka z'ettaka 10 ebusiya nga wano yazimba ekiyumba eky'omulembe mu 2017 nga pulaani yagijja Budaki gye yalambula. Mu kiseera kino Malenya ayina enkoko 12, ayaluza obukoko 8 buli lwaluza era nga tatoma. Kati wano nga ku faamu wa buli mwezi tukandinga 25 million per month okusinza ne bakasoma baba bazze. Ffe tetugenda kukoma wano. Tugenda kola kwenye bisinga wano. Wabe tuwala babinji. Omulale ya wangula ye Godfrey Musanje ngono ye mulimi wa binazi Kalangala. Yomu kumalimi ya baasinga. Mubili 15. Musanje bwe yagenda e Budaki mu 2016 ye yongera okumanya ku byobulimi n'agaziye nimiro ye. Okuva kuyika 40 okudda kuyika 48. Kisinga okuvaamu ssente ku bino byenkola bye binazi. Endabirira nnungi nnyo. Kubanga nina obukugu mu kubirabirira nina abakozi abamala ne ojjeeko ebinazi kati alima emmwanyi ayina emmerezo y'emmwanyi n'ente z'amata. Nali mulunzi nga nina ente ziriroko ne nakyusa breed ne ngenda ku nte ez'olulya ennungi nayongerako okumanya engeri gy'oyinza okukuuma ebiwandiiko from day one. Agamba nti okugenda Budaki kwagulawo emikisa gye naye abantu baali balowooza nti bwe yagenda Budaki yadda n'ebisawo bya ssente. Nafuna emikwano mingi egy'obuvunaanyizibwa okwawukanako ne luli nga bwe kyali. Musanje agamba nti ye yakoma mu siniya yakubiri naye n'akola okwebeezaawo kati alonda n'enjuki. Mwezi nsobola okuyingiza obukadde nga 7.6 bwe kityo okusinziira ku sizoni. Era tukuli ku mikutu gyonna, social media, tuli ku WhatsApp, tuli ku Twitter. Agamba nti weyawanduka mu ssomero omubiri gumu yasalawo asoma ebyobulimi ku St. Ulusula Farm School e Masaka. Musanje agamba nti baatandika na yiika 15 ne muganda we Jackson Kisolo mu 2007 naye kati bagaziwa. Wano wokka we tuli waliwo 28 acres of oil palm trees. We tuvudde waliwo 5 acres. Abaali balina ebibanja kati baafuna ettaka eryabwe mbyapa era nga tebatoma. Inawe entambula ennyambako okutambuza banki ezo ezengedde then ate zo zine mmwanyi bwe tuzinoga tulina ekyuma e Kalangala akatale weekali ebitu